Bobi Wine versus President Museveni. 2021 presidential elections in Uganda. Bobi Wine asobola okuwangula akalulu nga yesimbyewo ne President Museveni. Answer yeno. Naye edimiza ebigambo bijjawa anti agataliiko sino. Bobi Wine okuwangula President Museveni mu kalulu ka 2021 obeera nga ddidde omwana ayavula n'omugamba genda ku luzzi ondeetera ekidomola ky'amazzi. Bobi Wine aluuzinze nnyo mu kaseera kano ate nga bannayuganda bwe babadde basinga okumwetaagira ennyo. Kyokka ate President Museveni n'ageyininga kinene nnyo mu kaseera kano ak'ekirwadde kya coronavirus oba COVID-19. Ekirwadde kino kikubidde President Museveni pass ezitagambika era Bobi Wine n'amala avayo n'agamba agenda kwesimbawo mu 2021 avuganye President Museveni. Kibeeranga okugenda mu ttiimu y'omupiira nga mugenda okuvuganya kyokka nga ate ttiimu emu already bagiwadde goolo nga 2 nga gwe oli ku 0. Kiba kitegeeza oba ogenda kukozesa amaanyi mangi nnyo, which is very difficult okulaba ng'ojjayo akabonero. Kyentegeeza nti President Museveni ageyininze nga 80% mu kaseera kano ak'ekirwadde kya COVID-19. Bannayuganda bazzeemu okukkiriza nti an order is an order era President yabeera taata w'ensi era President yabeera ategeerera ensi. Kino nno bakitegeeredde mu kaseera k'ekirwadde kino ekya COVID-19. President bwe yavaayo naggalawo amasinzizo, naggalawo businesses zonna, naggalawo airport era n'alagira nti akola ekintu bwe kiti bamukwate bamuteeke mu kkomera era bangi babasibye. Ekyo nno bannayuganda mukirabanga ekintu ekitalina mugaso naye kya mugaso nnyo eri ebyobufuzi bya Uganda nti abantu bangi bazzeemu omutima ogamba nti President nga w'amaanyi, President nga bw'ayogera teri yafuguma. Naye ng'ebiseera biri President abadde ayogera n'olyoka owulira nga ku radio kuliko Adamu bye yayogedde, ku TV kuliko ayiwa amazzi mu President bye yayogedde. Kati teriyo n'omu akikola nti President bw'ayogera teri yasobola genda ku TV abiwakanye kubanga bw'anaagendayo n'okikola bagenda kukwata bakuteeke mu kkomera oba media house eri tegenda kuddamu kuwa opportunity ovuluga ebintu President by'aba ayogedde. Ogwo nno mukisa President Museveni yalonda ekyapa mu kiseera kino eky'ekirwadde kya COVID. President Museveni bwe yavaayo n'asaba bannayuganda bakwasizeeku gavumenti okulwanyisa ekirwadde kino. Gamba ne badonatinga emmere, ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omuli n'amamotoka. President yakwata amamotoka ago n'agawa ku zi districts nga ekigenderirwa ky'emmotoka ezo kunyweza byakwerinda ku zi districts, kunyweza byakalulu akagenda okubeerawo. Saagala mulowooze nti emmotoka ezo President okuzikwata ziwa ku district yali Musiru, lwaki teyazikwata n'aziwa mu Health ng'ate abasawo be babadde balwanyisa ekirwadde kya corona be bajjanjaba be batalina ntambula. Naye lwaki emmotoka yazikwata n'aziwa districts ate President n'alonda abo ba RDCs bonna be yalonda nti be bakulira task forces ezirwanyisa ekirwadde kya corona ku buli district. Bannayuganda batamanyi RDC yabeera presidential representative, yabeera president wa district eyo era yabeera akiikirira omukulembeze, yabeera head of security mu district. Njagala kino okitegeere. Abali ku mutendera gya city council oba ebibuga municipal councils n'endowooza nabo babeera ne RDCs, babeera Kampala tulina RCC. Njagala bannayuganda mukkirize nti President Museveni yeeyongedde okwenyweza nnyo mu kiseera kino ekya COVID nti teriyo radio station n'emu eyogera ku Bobi Wine,
teriyo TV eyogera ku Bobi Wine oba ku muntu yenna omu avuganya. Era bwe babeera nga baleese media house ereese omuntu yenna ali ku opposition okubeerako kyayogera agenda kwogera awaana President Museveni oba ng'ayogera ku bya COVID. Tayogerako statement yonna ya byabufuzi. Ekyo nno kitegeeza nti abali ku opposition bonna ekirwadde kibanafuyiza 100 era nze wano wensabira Katonda ayambe campaign oba okulonda elections 2021 zireme kubeerayo kubanga bwe zinaabeerayo zigenda kuswaza abali ku opposition. Bobi Wine bw'anaalabikira ku ballot paper 2021 ayinza n'obutaweza 20%. Nze mbabuulira nga President Museveni ali mu 80%. Waliyo abantu mu Uganda essaawa zino abatalina kigambo na kimu kibawulira okuva eri Bobi Wine kubanga President Museveni abasibidde ewaka. Abantu baagala kukola beesunga kuwulira kigambo President agenda kwogera ki. Ekyo nno kyongera okunyweza emitima gy'abantu gy'abannayuganda n'okubatiisatiisa nti President bw'ayogera abeera ayogedde, nti President bw'anaagamba kino kyekirina okukolebwa. Era mulabye abantu nga bakuba emiggo, abamu babasibye, neweekolera vidiyo eno nga bakyali mu makomera. Mu kino ntegeeza ki nti Mukama Katonda ayambe campaign zireme kubeerayo era okulonda kuleme kubeerayo. Nze nga Eddie Mizaya nkiwagira 100 kubanga teriiyo muntu yenna ali ku opposition agenda kuwangula ofiisi. Ekyo nkibabuulira amazima kubanga abantu abali mu bifo ebyenjawulo ebiri elective be balina omukisa ogutambula, be balina stickers. Igwe oyagala okugenda mu ofiisi eyo toyina sticker, bakusibidde ewaka. Trust me, President ne bw'anajjawo lockdown mu Uganda era agenda kusigalawo amateeka amakambwe nga gwe atalina kyali, ayagala okufuuka member parliament, ayagala okufuuka chairman wa district, ayagala okufuuka kansala, waliwo amateeka agagenda okukwata. Njagala mutunulemu emmere yonna President gy'agaba nga government oba abantu emmere gye bawaddeyo bagiwa government. Government neekwata emmere eyo n'egiwa ba RDCs. Ba RDCs bwe bagenda mu bantu boogera kigambo kya President Museveni. Era emmere enemu bagikyusizza obusawo okubadde Bobi Wine People Power emmere ne bagiyiwa mu kakutiya akaliko NRM President Museveni. Ekitegeeza nti gavumenti egenda kukozesa omukisa guno buli nnyumba almost eneefuna omukisa okufuna emmere mubeeremu akasawo akaliko ekigambo NRM. Eyo ebeera campaign first class. Mbaddiramu nti TVs, radio stations zonna n'empapula z'amawulire essaawa zino ziwulira ekigambo kimu, President Museveni agambye ki oba gavumenti eyagala ki. Olw'ensonga emu media houses nazo zeeteekako cover. Bwe zinaabeera nti nno ziri opposite bajja ziggala, bajja zizibuwaliza babeere nti nno omuntu abadde asasula license $2 for example bamugambe ogenda kusasula 2 kubanga alaze nti nno alinamu interest z'okukyusa obukulembeze. Ekyo nno kizibu nnyo eri aba opposition. Bannayuganda njagala muntegeere bulungi, bw'obeera nga totegeera olwaleero tojja kutegeera. Ekirala, government oba electoral commission ekifuga ebyokulonda mu Uganda balina proposal gye baagala okutebolinga nti campaign zonna zibeere ku TV, zibeere ku radio, zibeere mu mpapula z'amawulire, zibeere ku social media olw'ekigambo kye bayita social distancing, whereby buli muntu yenna akkiriziganya nakyo kuba teri muntu atayagala bulamu. Ekyo nno kiyamba ki? Passes zonna kizikubira eri President Museveni. President Museveni yalina ssente zigenda okugula data. President Museveni yalina ssente zigenda okugula ba bloggers kubanga nabo bantu bali mu business. President Museveni yalina ssente zigenda okusasula obulango ku buli radio. President Museveni yalina ssente zigenda okusasula obulango ku TV ne mu mpapula z'amawulire. Ate nga President Museveni
yalina ba representative mu buli district be bayita ba RDCs bawadde emmotoka empya. Ekyo nno kiyamba ki? Ekyo kiyamba President Museveni okumukubira pass. Olwo ba opposition zibonna ne babeera nga babafudde abatategeera. Kitegeeza nti waliwo bannayuganda abatagenda kulonda opposition yenna kubanga bajja kuba tebafunye mukisa ogubatuukako n'okumanya nti mu kifo kya gundi yeesimbyewo. Kuba ekibadde kiyamba ba oppositions kwe kubeera ze zino laale ezikuŋŋaanya abantu nti babayise mu kisaawe, babayise mu paaka. Oli najja n'akakodyo ke n'aleeta abayimbi ne babaleetera endongo ne bakuŋŋaana n'abatabbira. Kati bwe babigaana kitegeeza liwo abantu abajja okutuuka okulonda nga tebategedde muntu ki eyeesimbyewo okuddako oyo RDC gw'abagambye kubanga yabatuukirira, okuddako oyo gwe bawulidde ku radio, gwe bawulidde ku TV. Njagala bannayuganda mumanye nti mu Uganda abantu abakozesa social media bayinza okuba tebawera na miliyoni 10. Kitegeeza abantu bangi b'obuulira nti waliwo ekintu kye bayita Facebook n'akubuuza ekyo kika kya mmere oba muntu oyo yaani naye nga bali mu Uganda. Ebyo bigambo bya Eddie Mizaya nannyini bwongo owagataliko sino. Ekyo kiba kitegeeza nti mmwe abanaakubira campaign ku social media mukubira campaign mu bantu miliyoni 10. Ate mu bantu abo miliyoni 10 mulimu abantu nga miliyoni 5 tebagenda kulonda kubanga bali bweru wa ggwanga abasinga okubeera ku social media. Njagala bannayuganda mumanye nti si buli muntu ali e Uganda alina omukisa oguwuliriza radio station. Waliwo abantu mu Uganda abaavu nga famire yonna temuli n'omu alina radio. Era nga bo okutegeera ebigenda mu ggwanga LC chairman amala kugenda mu maka gaabwe n'ababuulira oba RDC amala kuba lukiiko mu kitundu kyabwe n'abasomesa. Abo nno be bantu abakuŋŋaana ku laale. Omuntu oli agenda okwesimbawo n'abatabbira ne owange Bobi Wine alimu ensonga tumuwe akalulu oba gundi alimu ensonga tumuwe akalulu nga bawulidde ebigambo direct. Nga abantu abo tebalina mukisa gulira radio, tebalina mukisa gulira TV. Era bw'ogoberera percentage ey'abannayuganda abalina omukisa ogulira radio ng'asobola okugula amanda n'atuninga radio bayinza okuba balinga emitwalo nga miliyoni nga 4 mu Uganda abasobola okugenda ne bagula amanda ng'alina radio ye oba ng'asobola okuteeka amasannyalaze mu radio ye n'awulira. Kitegeeza n'abalina TV bagwa mu kiti ekyo. Abo bonna abantu bagenda kufuna mukisa okutegeera ebigambo ebirungi ebiri mu Bobi Wine, okutegeera ebigambo Kizza Besigye by'abagamba. Wabula bagenda kufuna omukisa oguwulira ebigambo President Museveni byayogera kubanga yagenda okubeera n'omukisa gwokka yekka ogwogera ku radio ne ku TV ne mu mpapula z'amawulire. Jjukira nti media houses za Uganda zonna ziri ku President Museveni, ziri mu NRM kulw'okubanga bali mu business. Era business ezo omuntu aleeta business gwe bawa obulango. Bobi Wine talina ssente zigenda kusasula kalango ku radio kamaleko emyezi 4, ku TV kamaleko emyezi 3. Talina Bobi Wine ssente zagenda kusasuza babloga. Babloggers abavaayo ne bayamba Bobi Wine bakikola ku lwabwe ng'abantu olw'okwagala. Naye nga tejjukira ne babloga balina abaana be balabirira, balina bills ez'okusasulira. Ekitegeeza nabo beetaaga ssente kubanga bali mu business eya blogging whereby omuntu anaabawa ssente gye bagenda okuddukira era ye muntu gwe bagenda okulanga. Ekyo njagala mukitegeere bulungi nti media house nga TV ng'olupapula lw'amawulire nga radio station ba bloggers bonna bayimiriddewo ku ssente. Mujjukire politics ayimiriddewo ku bintu 3. Oteekwa okuba ng'olina ssente, oteekwa okuba ng'olina command ye President Museveni, oteekwa okuba ng'olina akiri alimbalimba abantu bakubulize ky'ogamba. Kati President Museveni alina ssente, Bobi Wine z'atalina. President Museveni alina command omuli n'emmundu. Command yeeruwa nti muggalewo amaduuka Uganda yonna neggalawo. Airport saagala kulaba nnyonyi yonna egwa okuddako ereese emigogo. Ekyo ne kikolebwa. Gwe bakwatira ku street egyo miggo nti mmwe simanyi abavuga taxi, simanyi abavuga baasi, simanyi mu ababoodabooda mbagobye mu kibuga. Ekyo ne kikolebwa.
oyo gwe bayita komanda era gye bayita komandi Bobi Wine gy'atalina ayiteri omukisa gwonna Bobi Wine bagumugaddeko. Lwaki mbagambye nsaba campaign zino ne elections zireme kubeerawo nti osanga next time bajja kubeera ng'ekirwadde kino kiweddewo nga abeesimbyewo basobola okukubalaale basobola okuyita abantu babiri ne bakuŋŋaana ne bababuulira naye essaawa zino bwe tugenda mu kalulu Bobi Wine alabikira mu kalulu agenda kubeera ng'omuntu asibiddwa emikono empingu ate nga bamusibidde emikono mabega ne bamugamba yingira mu ringi okubagane ne President Museveni kyokka ye President Museveni ng'emikono gyetaaya kubanga bwe babeera nga bakusibye obutayita bantu kyokka nga lyekkubo lyokka ly'obadde olina ery'okubasisinkana obatabbire kitegeeza bakutemyeko emikono kitegeeza emikono bagisibye muntegeere bulungi nti ekirwadde kino ekya COVID-19 kikubidde President Museveni pass 80% agakalunda mu ggulu era kizibu nnyo politician mu Uganda okuvaayo ne yeesiima mu President Museveni. 1. Ensi zonna ezeetoolodde Uganda ziri mu kwebuuza President Museveni yakozesa kakodyo ki okulwanyisa ekirwadde kya coronavirus. Abantu bonna abakulembeze mu Africa beebuuza President Museveni yakozesa ki. Credits zonna zigenda eri President Museveni ez'okulwanyisa ekirwadde kya corona kyokka ng'ate takikoze yekka abasawo ne bannayuganda bonna babaddemu naye taata yabeera number 1 era babeera bagamba amaka ga gundi ga kitiibwa ne mu maka ago nga mulimu ne maama lwaki maama tebamwogera boogera musajja kuba yabeera head kitegeeza credit zonna ez'okulwanyisa ekirwadde kiri oba zigenda ziyiikira President Museveni. Njagala bannayuganda abategeera olwaleero mmwe bokka benjogera nammwe nti nsaba ne ssekusaba yenna okulonda bakwongezeeyo emyaka ng'ebiri oba emyaka 3. Emyaka egyo oba ebbanga eryo banayongezayo okulonda kigenda kuyamba ne ba oppositions essaawa zino abaagala okuyingira ebifo ebyenjawulo okwenyweza wadde nga essaawa zino kigenda kubaluma nnyo nti okwongezaayo kuba lwa abantu ababadde bamaze okusima omusingi nga ye alabanga ensolo agikutteko ku bwoya naye nga nkubuulira amazima weerimba nti oyagala kufuuka member parliament naye gw'ogenda okuvuganya alina sitiika atuuka mu bantu igwe tolina sitiika oli waka otudde oyagala kufuuka kansala ne kansala gw'ogenda okuvuganya alina sitiika etambula mu bantu naye gwe tebagenda kukuwa sitiika era togirina ekitegeeza oli ye ali mu kukuba campaign ali mu kutuuka mu bantu abawe emmere igwe tokkirizibwa kugaba mmere essaawa zino mukirabire ku zaake yagabye emmere ne bamukuba emiggo kate bamutte naye ng'ate waliwo abalina obuyinza obugaba emmere era nga bo bagenda bulungi ne bagaba emmere kati oyo agaba emmere essaawa zino muzibu ovuganya kuba bw'aba agaba emmere agamba ondabiranga ddala naye ng'ate gwe opposition bajja kukuba emiggo mizibu ngubwebuuzeemu olaba kyabuvunaanyizibwa RDC okugaba emmere omuntu nga Bobi Wine ne bamusibira ewaka ye nga takkirizibwa okubeerako wadde omuntu n'omu gwawa kiro y'akawunga oyo ne politics. Njagala bannayuganda mujjukiremu UBC nti kyekitongole ekikulira communication mu Uganda era be balina TV ne radio station ezituuka mu buli kanyomero kansi ya Uganda naye omusajja gwe bayita Kizza Besigye yakwata sente mpitirivu n'asasula obulango tebaayisa kalango ka Besigye konna. Besigye agezaako okwekubira omulanga agende mu kooti tebyakola kubanga UBC TV ya gavumenti ekubira campaign President Museveni. Kino ekintu abategeera mwekka mwe mugenda okukimanya nti bwe kitebe kirina okubeera era nze ndowooza Bobi Wine yalikozesezza omutwe gwe nakkakkana n'amanya nti nno 2021 eyo ebeera loosi era mwegayirira aleme kukemebwa okugamba nti agenda kuka ballot paper kubanga agenda kufiirwa ekifo ky'obwa member parliament ate aleme na kufuuka president wa ggwanga
Ekitegeeza Bobi Wine kasita yeerowoozaako yekka n'agamba nti nedda kangende ku kalulu aga Katonda mu ggulu agenda kufuuka common man nga Eddie Mizaaya nga talina ofiisi yonna gy'alimu ya byabufuzi naye ng'ate abadde asimye omusingi gwe mulungi y'ensonga lwaki Eddie Mizaaya mbagambye nti nagenda n'engula enkoofiira eno nga njeetaaga emmyufu kuba njagala nnyo ebimyufu ate era ne ŋŋenda n'engula t-shirt eno eya yero njambale kuba njagala nnyo yero kyentegeeza kyeki nti mu kintu kino sirina bias n'ensi yonna sirina gwe nkubira campaign sirina gwe ndimootinga wabula njagala bannayuganda tubeere nti no tubeera sensitized tulabe ekituufu ekirina okukolebwa nti okuzaala omwana kuluma naye ate omwana bw'akula n'abeera wa mugaso nnyo gy'oli okusalawo nti campaign bazongezeeyo kiruma naye ng'ate banaazongerayo gw'ojja okuganyulwa aga Katonda mu ggulu kuba kati emikono bagisibye togenda kukuba campaign togenda sisinkana mulonzi wo toyina sitiika togenda kusobola kubeera nti nno oyina kwokolera omulonzi wo asobole okusikirizibwa okukulonda naye ng'ate mu myaka 2-3 mu maaso ojja kubeerwa ng'oli firi ng'osobola okutuuka eri omulonzi wo tukkirize ne paalamenti ya Uganda bajongere ekisanja I tell you tukkirize buli muntu ali mu kifo kyonna ekiri elective ayongerwe ekisanja oba myaka 2 abeere mu ofiisi eyo kubanga tojja kusobola gwe kumujjamu waddenga okyagala nnyo kubanga ye alina sitiika atuuka mu bantu President Museveni emmere gye bagabye ba RDCs be bagituusa mu bantu yabalonda nga ba RDCs buli muntu gwe batuuseeko bawugamba President Museveni agambye nti dya kamere kano kubanga n'ensawo zennyini bazikyusizza ensalo zibaddeko nti Bobi Wine baziwandiiseeko NRM bakyusizza ensawo ako kakodyo kabyabufuzi I tell you mujjukire nti nno Bobi Wine mu bintu ebisatu ebikola ebyobufuzi ayinako kimu ayinako akiri nti yeesoboddeyo n'amatiza ayina ebigambo ebirungi ebiwoomera abantu naye talina ssente na komandi talina ssente na maanyi ag'emmundu oba amaanyi agogera ekigambo ensi n'ekiwulira Bobi Wine kati okulabikirako mu bantu alabikirako mu muziki nti yayimbye oluyimba lwa corona ne lukola Bobi Wine yakoze online shows talina kirala kimufuula relevant mu bantu kuba President Museveni ataddeko ekkufulu ate ng'ekkufulu eri ataddeko y'amajegere n'ateekako n'amasannyalaze ge gatya nti radio station zonna zitunuulidde President Museveni ayogera ki abantu bonna batunuulidde President Museveni ayogera ki teriiyo kigambo kya byabufuzi essaawa zino kifuluma oyinza n'okulowoozesa nti ekirwadde kino ekya COVID-19 kyamala kuteesa ne President Museveni kimukubire campaign ate nga si bwe kiri ogwo baguyita omukisa President Museveni yalonda ekyapa ekyo nga kiwandiikiddwako emyaka 5 ekyapa ekyo nga kiwandiikiddwako COVID-19 ekyapa ekyo nga kiwandiikiddwako erinnya President Museveni President wa Uganda nti package gye bayita COVID-19 package gye bayita coronavirus yonna ebaddewo kukubira President Museveni campaign ebaddewo kukubira President Museveni pass kubanga President w'eggwanga yavaayo alwanirira ensi abantu be baleme kufa kirwadde naye nga byonna era pass agira n'agyewunzikira n'egenda ewuwe kakati bwe mbuuliramu waliwo essaawa zino ne bamala bagamba nti enkya balonda Bobi Wine afuna obululu bumeka waliwo essaawa zino abantu abatamanyi Bobi Wine mu Uganda abantu abatategeera bajja kulowooza nti buli muntu amanyi Bobi Wine kulwokuba muyimbi nze kambabuulire wadde Bobi Wine superstar mu kuyimba naye waliwo bw'otuuka mu Uganda nga tebamanyi Bobi Wine bawulira nnyimba ze nga bagenze mu zidisco bagenze mu nga tebamulabangako tebalabangako ku kifaananyi kye kubanga ebiseera ebyaggwa Uganda yali ekozesa tape
nokubeerako ekifaananyi ky'omuyimbi naye tebikyaliwo. Nze mbagambye abantu batono nnyo e Uganda abalina TV abasobola okulaba vidiyo nti Bobi Wine ayimba akuba omuziki aga Katonda mu ggulu. Naye bwakuba abantu abali mayopiki bajagaba buli muntu wa Uganda alaba TV. Nga bwe kiri nti buli muntu alowooza e Uganda buli muntu ali omugaati. Waliwo omuntu n'akula n'ava ku myaka 0 n'atuuka ku myaka 10 nga talyanga ku mugaati e Uganda. Ne Uganda tubeera tutunulira imaginations abantu abasinga obungi batunulira bali mu kibuga bali mu bibuga. Abantu abasinga batunulira bali bulungi abambala engatto. Ne beerabira nti waliwo n'omuntu e Uganda akula nga tayambadde ku ngatto kyokka ate nga yalina akalulu. Oyo abuuza Facebook muntu mmotoka kiki oba kika kya mmere kyokka ate nga alina akalulu. Kyokka nga ate Bobi Wine abamukubira campaign bagenda kubeera ku social media ate nga nabo beewaddeyo bwewi kuba talina ssente ze basasula. Bobi Wine talina mukisa gwonna era njagala Bobi Wine kozesa senses zo oleme kulabikira ku lupapula ke bayita akalulu oleme kwesimbawo. Bobi Wine kozesa senses zo muleete ekiteeso mu parliament nti okulonda bakwongereyo. Bobi Wine okifunamu namwe mwenna baagala okuyingira entebe mukifunamu nammwe abali mu ntebe mukifunamu. Naye ate imwe abali mu ntebe essaawa zino mwe musinga okwetaaga okulonda kubeerewo kubanga mumanyi mulina emikisa 9-10 okudda mu bifeero. Singa nange nazaala omwana alina obwongo bwa Eddie Muzaaya ono bwagataliiko sino nange nandyesumyeko.